Wow, etuntu lichamula bingi ne kankada liswira. Naye omunyumi akubuganya oluwayo yani. Yenze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya mvule nantagwira kye yakimu kiwowo olumunyogwavu atalina mazitali asava omwana wabambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi walo kaluwoomya okwetolola Sengendo Nabulamu kasimbira kataba ngobye buseke kubanga munnange embubu emenyeka era ngobye bumale obusonzi bukerewa mwebale kulindiriranga Munabusiro okufananako omufumbalanga bwalindirire ennuni y'olusuku bwabanga omusensero yagimusuubiza oba lukubirwa mavi bwalinda akawango ko mu lugenzi kati nno kaneme okwogera kuno nakuli ng'omukono gw'omusasi kubanga analya nakakonge oba manjaya tamulinda kufuuka mmere ya nkende mbeyanjulidde ekitabo bakiyita nketa mu bizinga kye tulimu kale nogoberera we twakoma luli era we tuongereza ku lukulu kubanga namuyenga wakoma oba wakuba wasigala sango nketa mu bizinga essuula esooka bagiyita nketa mu bizinga bye yugo era nga ngenda kugitandikira wano we twakoma kino kye kitundu ekyokubiri oba akatundu akokubiri nsaba ogoberere bulungi nnyo tweyongereyo agamba nti mu matulutulu g'olunaku lumu watali na kusooka kubbirwako twawawamulwa mu tulo okunyanyagira kw'engombe okwavuga era okugenda okwesimba mu lujja olw'ensiisira zaffe nga tulabaga motoka agalwanyi nga ge gakungubadde twayambazibwa kipaku mu byambalo eby'ekiwarabu amakanzu gatwambikiddwa ebimyu binyunyuddwa eminagiro gisuuliddwa agalemba galinnye ku mitwe bali kupu musuusane zinaanikiddwa amasulubu n'amalevu amajingejinge gatujenjekeddwako era n'amannya ag'ekiwarabu gatupaatiikiddwako nze munnoowo nga nnoolwo mpitibwa Abdallah Hussein mu ndabika yonna nga gw'otulengedde wamma gwe nga ffe bawarabu bannakabalagere awatali kuwannaanya okwesiiga kuno eggerenge kwatwalira ddala ekiseera ekitabandagaza na mbooge bwe kutyo nno nga kuwedde twesolosa bwe tutyo munnange mugamotoka agalwanyi era olwali okugaggweramu tuti nga twejjawo twagawuliranga nga gawenyuka gagenda gawuluguma gatokota gaguluba gayuuga era nga gonna we gagenda gebbinkiza gati gasituka naye okukugamba nti nno twalengerako gye tuva oba gye tulaga oba kale wadde okulaba akamunyeenya obumunyenyi olwo ekkuba eryange liba ku lusebenju nga lye bagamba ery'omulimba munda mwe twali nga mukutte bekwate mufunda twezinze bugongolo era ng'entuuyo zitutulukuka nga tulinga abatudde ku kabiga mutuntu wakati twagguka ku kaalo akaali keetikiddwa enfuufu olwakikunta eyali yeekaaliisa era kenateebereza okubeera ku nnyanja emmyufu eyo gye bayita Red Sea mu luzungu abantu abakalimu nga bamunaganwa ng'oyinza n'okubabalira ku ngalo saabeetegerezaako n'akatono kubanga olwali okwesowola mu gumotoka nga bampalampya bukwakku mu kaato akaali ak'ekika ekyezi ky'emitego era ne bannange bwe batyo bwe baabakola ffenna okugenda okuggwerako nga katandise dda okusiikula enkasi baaba bwe twatuuka mu nnyanja y'e Buyindi ne tumaamulwako ebyambalo by'ekiwarabu byonna era n'amalevu amajingejinge amalevu gaffe maama ge twali tutandise nnyini okunyumirwa ne galugenda twayambazibwa ebyambalo eby'ekiwarabu munnange bwe tutyo twayambazibwa ebyambalo ebirala bino byali bya kirunnyanja ne tuzzibwa ne mu lyato eddala ery'ekika ekirwanyi mu kutyekula emisinde nga lino eryato lye lisinga amalala gonna agaali awo omuyaga oba engezi bwe byabanga tebiriboyanya oba okulisunda oba okulizinyisa oluguje nga wamma tukkirizibwa n'okudaaladaalako waggulu ku lyo nga naye nga tetukkirizibwa kulasa mboozi wadde okuwaya n'omulunnyanja yenna kyesiyinza kwerabira gwe muyaga ogwo
oguli mu nnyanja. Ennyanja eno anti buli kaseera ng'omuyaga guno bwesooza guti nga tumaze ennaku tupekukira ku nnyanja eno, twayingirira eriyanja likiri mulaala Pasifika, giyite Pacific Ocean mu luzungu, ate ne tuzibwa ne mu gwato ogwo ogubuukirwako ennyonyi oba ogubuukirwako ennyonyi ogwato guno nga gwali gw'Abamerika. Olwo nga nonno munnange ffe twenwagiriza mu byambalo by'Abamerika eby'ekijaasi bye baatunaanika bwe baatuggyako eby'ekirunnyanja. Lumu ennyonyi z'Abajapaani nga ziwagirwa obwato bulubbira zaalumba ate ne zitigomya nnyo obwato ogwo okuva enkya okusuulira ddala enjuba. Kyokka olw'okutuntumula agazinga gaagwo obutasalako n'olw'okuteregenya ennyo nga guwunjawunja, ate nga n'ennyonyi zaagwo engabo zigirumizza mannyo era nga zitunsa agakoomi g'omukka okugusiikiriza munnange gwasobola okwerwanako okutuusa ekiyamba mu mizi lw'ekyagudduukirira ne guzeemululako ne gubula, naye nga kwali ddala kuyita mu mannyo ga ntajja. Bannange ntaja ekiseera kyonna enkalu we zaakalambirira nga ffe buli omu afuuyirira kanwe nti so oba oli awo anaabuzaako ddi eddiba Katonda, ffe ne twesoobolola ku lukokkobe era ddala olukookere lw'omulabe. Buli omu n'olwo nga yeezingiridde ekikoba ekiseeyeeyesa omuntu ng'abadde agudde mu mazzi aleme kumira nnyo, naye ate n'okusinga byonna aleme kusaanawo. Ng'ennaku 2 nga zeekulungudde okuva ku olwo, enkoko yakwatwa omumwa bwe tutyo ne tutwalibwa ngeri ya kinnoomu mu maaso g'ofiisa eyali akalidde ku mmeeza okwali entuutuuli y'empapula. Ng'akutunuulidde mu mmunye enkakaba, yakukemesanga olufulubenje lw'ebibuuzo ebyajjanga nga bisindikagana era ng'osuubirwa okubiddamu byonna nga bwe munnange nga gwe obiddamu nga bwe byakuyigirizibwa. Byatandikanga bwe biti. Erinnya ly'oggwani eryange nno ery'ekiyugoyugo lyali linnya olowooza ddala nnyo teryali ddala. Nze eyali pwi zaalizaali nga bakugamba nti wazaalirwawa era ddi, kitaawo ne nnyoko be baani, wa we baali oba baafa ki? Ku ebyo ng'obuuzibwako ne kajojijjoji w'ebibuuzo ebirala bitoto ebikwata ku mpisa, obuwangwa, obulombolombo n'ennono z'ebika by'abayugoyugo. Wano munnaffe Ludyeku akakusuwe kaamulijjira enkalu ne kamutandagira ennume y'ekigwo n'awambira. Bambi bw'atyo teyeeyongera kulamaga naffe okuva wano. Enjuba ng'egolooba, enviiri zaffe zaababirwa ne ziryoka zisikibwa zonna ne ziwanvuwa, anti nga baagala ziwanvuwe ng'ez'abayugoyugo. Ekyo bwe kyaggwa ne twambala ebyambalo eby'ekinnansi era ne balikupu okwali amalobo n'amasanda bituziyiza okuseerera, byonna babitwambaza. Bwe twamala okuwenjebwa bwe tutyo, abalabe obanga ddala tetuliiko kayinza kutuloopa konna kugambye bwe twamala okuwenjebwa n'okwekalirizibwa, abantu bano balabe obanga tetuliiko kayinza kutuloopa konna singa nga tugwa mu mikono gya bakawenkene. Twassibwa mu kaato ak'omuliro ne katandika okuwenyuuka. Ng'obudde bukunuukiriza akawoza masiga, akaato kagibwamu omuliro ne katandika okuseeyeeyeza ku maanyi g'amasannyalaze kasirise nnyo era kasoobo. Mu kiseera kye kimu twawulira okubwatuka kw'emizinga egy'erimu ku maato gaffe nga gibunduggula amasasi ku mwalo ogwatuli ku ddyo mayiro nga 7 okuva we twali, ate nga ku kkono okwaffe ewaffe ennyonyi nga ziwandagaza bbomu ku lusiisira lw'abajaasi b'omulabe. Essuula eweddeyo, mwebale nnyo, mwebale ddala okutugoberera. Tujja kuddiŋŋana olulala. Essuula ey'okubiri bagiyita Nsimba ekigere mu yugoyugo. Sigadde nze omusomesa ow'olulimi Oluganda ow'omulembe guno, omusomesa ow'ekyasa Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro, nkonge ya Muvule Nantagwira kye yakimu kiwoowo Munyogwavu, naye nga ku kamera nkoze ne mwannyinaze Silivia olwaleero. Kitabo kino bakiyita Olulasange ye, kyetegereze nnyo kitabo kino
bambi nkusaba owagira olulimi Oluganda kino nze nakiwandiika eno dictionary ya lulimi Luganda kino kitabo mukigulire abaana bammwe tulwanirira lulimi lwa Kabaka olulimi Oluganda lubeerewo kale kankomeko wano aneetaaga ku birala oba olina kyobuuza ndi ku 078 599 343 kannogeyoko ku musooli wano ngende neyokereko ndiyeko munnange leero akatabu tukasomedde mu kitabo kino akatabu tukasomedde wano guno omusiri gwa kasooli mubeere bulungi Ssaabasajja Kabaka wangaale